Puroguramu Amaanyi g'Ekkanisa. Katonda gwe njogerako ayatonda eggulu n'ensi asobola okukola, oba waliyo by'omanyi oba waliyo by'otamanyi, oba waliwo aba akiraba oba tewali akiraba, oba okirengera oba tokirengera, oba kiringa ekisoboka oba kiringa ekitasoboka. Katonda ng'agambye ti agenda kikola, aba asobolera ddala okukikola mu linnya lya Yesu Kristo Mukama waffe era omulokozi waffe. Katonda si jjajjaawo, Katonda si kojjaawo, Katonda si kolegi wo, Katonda si boyfriend wo, Katonda si neighbor wo, Katonda si landlord wo, Katonda si taata wo, Katonda si kojjaawo, Katonda si pasita wo. Katonda ye Katonda. Bw'onooba tosobola kukkiriza ebyo eby'obusirusiru, obulokole bukulemye. Eby'ekirokole birimu okwejjamu waya katonotono lw'osobola okufuuka omugezi eri Katonda. Abawulira muŋambeko nti amiina. Kutuusibwako Bishop David ne Pastor Cindy Kiganda okuva mu Christianity Focus Center, Mengo Kisenyi, LC1 Kiganda Zone. Where else could you be? Now you have it. The voice of choice. Keep it locked on 93 Kingdom FM. Esanikidde zinaayo. Kama affe yeebazibwe nnyo. Njagala okwogera ku kwagala Yesu ng'omuntu omu. Loving Jesus as one person. Lwaki ngenda kyogerako olwaleero? Nsonga ziri bbiri. Sooka mu byonna, Omwoyo Omutukuvu yakinnuŋŋamiza. Ekyokubiri, neeyongedde okwetegereza n'okutuna n'okutegeera ng'okwagala Yesu weekuli era kwangu nnyo, naye okwagala kwe tusinga omwagala, bangi ku ffe tumwagala nga waliwo abalala abamwagala. We always want to love him as a group, and loving Jesus as a group is something that is so easy. Kyangu nnyo. There has never been something easy like that. Loving him as a group, loving him as a church, loving him as a choir, loving him as a service. Kyanguwa. Obuzibu bwokka obukiriko nti emirundi egisingira ddala obungi Mukama alemererwa ddala okutegeera oba ddala ddala omwagala ebiri genuine, kubanga kye bayita okwagala buli omu yandyagadde okuwulira nga kuva mu mutima gw'oyo amwagala. Akagambo we love you kanyuma, naye ate akagambo I love you kasukkawo. Abakyala abafumbo kaliwo akalisinza okunyumira bawo nga yekuŋŋanyiza nga yegase ne baganda be, nagandi, you know our wife, we love you. Wangi kiki ekinyuma ennyo ng'ab'ekika bakuŋŋanya ne bagamba our wife, we love you, oba my wife, I love you? Kaliwo akali romantic akasinga okunyumira? Wangi? I love you. Mukama abamwagala babalina mu group, naye baatalaba be bantu ba individual abeesowolayo ne batayogera bwogezi ne baprovinga with actions nti ddala Mukama bamwagala. Abo si bangi, si bangi abeesowolayo obwannamunigina nga bazze kwagala Mukama, ng'ozze mwagala gwe nga gwe. Service ng'eno nyangu nnyo okujjamu nga tuli wano ffenna ffenna nga twazze, era bwetandika okuyimba nga tuyimbira wamu, ndowooza owulira eddoboozi bwe lyegatta ne liwera. Bwe tukuba engalo nga tukubira wamu zinoga. Bwe wamanya nti wanabaayo service ku church, ekyo kyanguwa. Naye bassebo ne bannyabo, bw'otuuka okujja mu church wano ng'ozzeewo wekka nga tewali na service, ne tukuwulira ng'oli mu service wano wekka ng'okubira Mukama engalo, ng'osinza, ng'oyimba n'eddoboozi lyo, oba ogenze ku level endala. Oba okoze otya? Oba ogenze ku level endala. Bayibuli egamba mu nnyiriri ze njagala okukozesa olwaleero, Yokaana essula ya 21. Naye Mariyamu yali ayimiridde bweru ewaali entaana ng'akaaba. Awo bwe yali ng'akaaba, n'akutama n'alingiza mu ntaana, n'alaba bamalayika babiri nga bambadde ebyeru era nga batudde. Omu yali atudde mitwetwe n'omulala yali atudde emirannamiro, omulambo gwa Yesu we gaali guteekeddwa. Olw'ekkumi n'essatu, abo ne bamugamba nti, omukyala, okaabira ki? N'agamba nti, kubanga baggyeemu Mukama wange. Amupersonalizinze, amwefunziza. Mumulabye Mariya? Mumulaba? Mariya mulaba? Ne bamugamba nti, omukyala, okaabira ki? N'abagamba nti, kubanga baggyeemu Mukama wange. Abisingolinze, sasi Mukama waffe, baggyeemu Mukama wange. N'ensonga zina lwaki ayogera bw'ati: abaali bagala Yesu ng'akyali mulamu baali bangi nnyo. Yesu bwe yafa, abaali bamwagala bakendeera. Abatambulanga naye baali bangi nnyo. Yesu bwe yafa, abaali bamwagala bakendeera. Abayigirizwa badduka ne beekweka. Bayibuli etulaga abakyala balinga 6 be bokka abaakeeranga ku ntaana buli ku makya ng'ekibaleese kwagala Yesu. Yesu omulamu nga tebannamukwata, tebannamukomerera, tebannamutta, ng'akyasobola okukola emigaati ne mulya, akyasobola okuwonya abalwadde. Yesu omulamu oyo mwangu nnyo okwagala. Tewali kizibu kwagala nga Yesu amaze okufa, gwe bamaze okutta. It takes real love, real love okwagala Yesu gwe bamaze dda okukwata ne bakomerera ku musaalaba ne bamutta ne bamuziika, gwe n'osigala ng'olemeddeko ng'oga nti oba mulamu oba mufu, nze nkyamwagala. Kitwala kwagala kwennyini. Era abalabanga Mariya ne bamariya banne, Mariya muka Kulyopa, Mariya Mangadalena, Saalume, ababalabanga nga bakeera ku ntaana, baabiwuliranga kubanga batambulanga nakiro ssaawa 10 nga batwala ebyakaloosa, batwala ebyakaloosa eby'omuwendo omungi, babitwalira Yesu omufu, bamutwala bamuzirage, bamutwala bamukaze, bamutwala bamulage love. Abaabiwulira babeewuunyanga, kubanga mu nsi muno buli muntu yenna yandyagadde okwagala omuntu anaasobola omugambako nti thank you very much, naye omufu aba takyayinza kukwebaza. Bw'olabanga omuntu ayagala omuntu nga yamala dda okufa n'amwagalira abaana be, naye nga takyayinza yadde okudda akugambeko nti mukyala gundi weebala okunjagalira abaana, bannange omuntu oyo okwagala kukuba kwagala kwennyini. Mutegeera bye njogera? Kubanga ffenna twagala, ffenna tukola ebirungi, naye ebirungi byaffe bye tukola bibeerako strings attached, bibeerako conditions. Abantu abasiga obungi bw'akola ekintu n'otamwebaza, that could be the end of doing it. Ayinza okumalira awo kikola nagamba sikyaddayo kukikola. Juzi namuwa omutwalo gwange, nali manyire agenda kugambako nti thank you, teyakyogera. Namuweereza MTN mobile money, yadde ka thank you teyakaweereza, sikyaddamu ziweerezaayo. Gomanye obungi bw'abantu abava mu kanisa ng'ekimugyemu kyekimu ekyekumi kyeyawaayo ne batamugambako nti thank you, nagamba nekyaki yaabwe ngivuddemu, kibiina mu magezi. Nagenda yasiga ensigo n'abulako amugamba nti thank you. Lwaki? Bwetyo bwe twakula, buli lwe tukola bye tukoze twagalayo abatugamba nti thank you. Kitwala kwagala, kitwala maturity okukola ebintu oba bakwebaziza oba tebakwebazizza ng'osigala owulira emirembe. Ani awulira ngambeko nti amiina? Kyatwala real love, kyatwala maturity. Nti Yesu ng'amaze okufa nga takyanza nagamba Maria Magdalena nti thank you. Mary Magdalena could still pursue, yasigala agoberera ng'alina maturity egamba nti oba wali wanneebaza oba tewali, I will do it. Kama waffe, nja kusigala nga mwagala kubanga yanjagala nga sinnamwagala, yanjagala ng'akyali mulamu, ne bwe wadde yamala okufa, he deserves to be loved. Oba engalo z'okuba za Yesu zikube zinoge. Bayibuli egamba olwekumi nesatu lugambye ne bamugamba nti, "Omukyalo, okaabira ki?" N'abaga nti, "Kubanga bajjeemu Mukama wange, nange simanyi gye bamutadde." Ali ku ntaana, ali mu lusuku, aliyo yekka, tewaliyo church, tewali crusade, tewaliyo seminar, aliyo yekka. Kimulumira wali, kimutabudde, kimumazeeko emirembe. Bajjeemu Mukama wange. Lwaki tagamba nti bajjeemu Mukama waffe? Agamba, ebyabalala sibitegeera, sibitegeera, sagala kwesiba ku bantu bonna. Oba oli awo bano abalala yali mukama waabwe ng'akyali mulamu. Gwate munange, lwaki Petero tali wano? Lwaki Andereya tali wano? Lwaki Yokaana tali wano? Saagala kwagala Yesu nga mwagalira mu kirindi. Kisoboka okubanga abamu bamwagala akyayagalikika, ng'alina waatuuka naaba nga takyali mukama waabwe. Bamubuuza, "Okaabira ki?" "Ekinkabya wano ku ntaana wendi kubanga bajjeemu Mukama wange." Ffenna tusobola omuyita Mukama waffe, n'ekisingako era kiri ku ddaala ddala omuyita Mukama wo ggwe nga ggwe. Oba owulira nga mbaako nti amiina. Bwe yamala okwogera bw'atyo, n'akyuka ennyuma we n'alaba Yesu ng'ayimiridde, n'atamanya nga ye Yesu. Yesu n'amugamba nti, "Omukyala, okaabira ki? Onoonyaani?" Ye ng'alowooza nti alabika mukuumi wa lusuku, n'amugamba nti, "Ssebo, oba ggwe omututte ewalala, mbuulira gy'omutadde, nange n'amuggyayo." Webale nnyo amiina eyo. Olwekumi n'omukaaga lugamba, Yesu n'amugamba nti, "Maliyamu." N'akyuka n'amugamba mu Lwebulaniya nti, "Laboni," amakulu gaakyo nti muyigirizwa. Tuddeyo ku lwekumi n'ettaano lwensinga okwagala. Olwekumi n'ettaano, Yesu n'amugamba nti, "Omukyala, okaabira ki? Onoonyaani?" Ye ng'alowooza nti ye mukuumi w'olusuku, n'amugamba nti, "Ssebo, obanga gwe omututte ewalala, mbulira gy'omutadde, nange naamuggyayo." Wangi twogera ku kwagala Mukama nga tomwagala nga group, nga tomwagala kirindi, nga tomwagala nga kyaki yonna, ng'omwagala nga ggwe. Kyetwogerako wano, Mariya. Mariya avudde ku level abantu abalala bonna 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 wetwagalira Mukama. Mariya agenze ku level endala. Mariya tannategeera nti Yesu yazuukidde, ne mu birowoozo bye tekyaliimu nti Yesu ono asobola okuzuukira. Ne byonna bye yakola nga bakeranga okuleetanga ebyakaloosa, tebabireetanga with a hope nti Yesu ono agenda kuzuukira abeebaze. Ekyo kyali wala n'okutegeera kwabwe. How do I know? Byenaakasoma wano, Mariya yasalawo obusazi kwagala Yesu all the way, kubanga yali ajjukira gye yamujja. Mariya Magadalena yali ajjukira nti yali malaaya. Yesu ye yamugobamu emizimu omusanvu egyamukosanga obwamalaaya. Mariya ng'alina determination, ng'alina obumalirivu obugamba, oba waliwo abamwagala oba tewali bamwagala, nze nja mwagala. Oba waliwo abamusinza oba tewali bamusinza, nze nja musinza. Oba waliwo abagenda mu church oba tewali bagenda mu church, nze nja kgenda. Oba waliwo abayimba oba tewali bayimba, nze nja kuyimba. Oba aliyo abakuba engalo oba nzikuba nzeka, nze nja zikuba. Oba aliwo abawaayo oba tewali obaayo, nze nja kuwaayo. Oba aliyo ababuulira oba tewali babuulira, nze nja kubuulira. Oba waliyo crusade oba tewali crusade, nze nja kubuulira. Oba waliyo abasiiba oba tewali basiiba, nze nja kusiiba. Ani aga nti amiina? Mariya Magadalena nga yava ku bulokole bwa tumwagala, tumwagala, tumusinza, tugende tumuweereze. Abooluganda, tugende tuweeyo. Abooluganda, tusiibe. Abooluganda, tugende mu kyaki. Abooluganda, tu buli ekikolebwa tu gamba ne bakulina nti tu owulira eyo nayo laavu eri ku levo yaayo. Tugende mu kyaki, tusituke, tusinze, tuweeyo, tu buli ekikolebwa tu. Era bangi ku ffe eyo elevo y'obulokole bwe tukyaliko, buli kye tukola tu. Ewataali bagenda ku ntaana buli ku makya, Mariya yakeranga n'agendayo. Ewataali bagala kumanya ani yamugye mu ntaana, Mariya yali ayagala kumanya ani yamugye mu ntaana. Era bwe yalaba omusajja gw'ataategeera bulungi, n'ateebereza nti alabika ye nannyini lusuku, n'amwambalira n'amugamba, ssebo, olabika gwe nannyini lusuku luno, eyo entaana gy'olaba mwabaddemu mukama wange, sitegeera ani amugyemu. Nkimanyiko nti entaana za kuno bagulangule, naye Yosefu oweri Masai yatugamba nti entaana yakusasula kashi. Ffe twali tumanyi nti oba teyakuwa ssente zo nga kyekyamukuggisizaamu n'omusuula ku nsiko. Nze mukama wange wange tebamala gamusuula, ndaga gye wamutadde, oba waliwo annyamba oba tewali annyamba. Ku mulundi guno gwokka bagenda kulaba omukazi nga yeetikka omulambo ku mutwe. Ani awulira ngambeko nti amiina? Mariya agamba oba waliwo aneetikkirako oba tewali aneetikkirako, ku mulundi guno gwokka ekyalo kino kigenda kulaba omukazi nga yeetisse omulambo ku mutwe. Sinnamanya gye ngutwala, naye gundage. Sinnamanya gye ngutwala, naye gundage. Mariya tayagala kwagala Yesu ng'amwagalira mu kibinja, tayagala kwagala Yesu ng'amwagalira mu kiguluupu. Mariya tetumuwuliddeko ng'agamba nti sebo lindakawo kangende mpite ba Peetero, kangende ndeete bannange tumugyeyo lumu. Ndaga gy'omutadde. Show me where you have put him, I will get him out of that place. Engalo z'okuba zizo. Bassebo ne bannyabo, kandabe ku mikono gy'abantu abaagala Katonda wano. Mwena mumwagala? Mwekubireko mu ngalo, mumwagadde ne Mukama. Ddi lw'ojjukira lwe wasembayo okukola ekintu ng'oli wekka naye ng'okikolera Mukama ewataali gurupu? Mu kkanisa wano bw'oba otunula, kiki ky'osobola okusongako engalo nga wakigula wekka nga tewali kusonda? Noga ndi okumanya njagala Yesu, egyo emizindalo mugiraba, nagireeta nzeka nengitikula ku pickup nengiteekaawo, nga saagala group, saagala kibinja. Bwe mba mwagala saagala banyambako, nsobola omwagala nga ndi nzekka. Mariya yawe agamba ye liro ojjukira lwe wasiiba nga tebamaze kulangirira kusiiba ab'ekyaki, bannange enkya wanaabaayo okusiiba, nti awo nno kale awo tunaasiiba. Liro ojjukira lwe wasaba ng'oli wekka, lwe wasinza ng'oli wekka. Twogera kumwagala, twogera ku kumwagala kinnoomu, twogera kumwagala gwe nga ggwe. Byenjogera oyinza okuba nga tobitegeera mukazi gwe, era nkulaba ontunulira onneewuunya, naye bino byenjogera Katonda bimuluma ku mutima. Bw'oba tobitegeera, linda olunaku bbaawo lwali kugamba nti ku lwokuna ŋŋenda kukuŋŋaanya baganda bange tukusondere ssente z'enviiri. Bw'alimala azireeta agenda oziraba zino, muganda wange Kamya naye Kabuye naye Kafeero, twegasse wamu ne tukusondera ssente, kati ndowooza oyinza okugenda n'okola enviiri. Bameka abakazi abaali kyagadde ekyo? Wangi? Kandabeyo emikono gy'abakazi abaga nti bba wange n'azireeta nga bazisonze, mukubira akaluulu nga bansondedde sente z'enviiri. Bameka baga nti awo ate nze kyeneetaaga nviiri, era ŋŋenda bugenzi nga nzikola. Olabye bw'otakkiriza, so nga ssente nagyo 20,000 nga giri bwe gyalibadde, naye okimanya omanya nti daalingiwo omuntu ateekeddwa okwagala agendi kino kyekkoledde twamaze kusonda. Famire yonna yazigasse zino sente za famire, katwagala ogende okole ku nviiri. Naawe wennyini owulira tokyagala, naye musaasire Yesu gwe twagala nga tumaze kwegatta wamu. Buli akakolebwa kaba kakusonda, ne bwe ba microphone eno tulina okuyita abagigula, bannanga banasonda ku microphone eno muveeyo, abanoleka baveeyo nga baga 10,000, nze 3, nze 5. Mukama n'ayima mu ggulu n'atunulira abayaayi n'agakalira aba bano beba balimba mbu banjagala. Bwe kituuka okukola ebyabwe, bw'aba akola kiki akikola ogwo nga tayambiddwako. Bw'aba atwala mwana we ku ssomero miliyoni ezi tewabaawo amuyambako, tewaba kusonda ezazisobola. Bwe kiba kya Mukama nga kya mukyaki, kamiliyoni kamu bumiliyoni bubiri bwetaaga kyalo kiramba, beba banjagala. Buli akakolebwa kankobe, buli akakolebwa kakusonda. Bantu bamala kwekobaana to love God. People have got to come together to love God. Bassebo ne bannyabo, ekiseera kituuse. Mukama ayagala okwagala okuli real. Katonda ayagala tukebere okwagala kwaffe. Ani awulira ngambeko nti amiina? Mukama ayagala akaabira genuine love, tagiraba. Bassebo ne bannyabo, ekimu ku bintu Katonda by'atasobola kwekola kwe kweyagala. Ebirala byonna asobola okubyekola. Bwe kituuka ku kumwagala, ayagala abamwagala. Kyova olaba nga eryo Yesu yalirekanga tteeka ddamba, n'agamba atya? Tiyagalanga Mukama Katonda wo n'omutima gwo gwonna, n'ebirowoozo byo byonna, n'amagezi go gonna. Ekyakibanja, ekyakyagala, ge mateeka abiri gokka Yesu ge yalekawo. Naye erisooka ligamba yagala, so si mwagale. Yagala, so si mwa, yagala. Nze mbuuza, wasembayo ddi omwagala? Era kyekiraga nti omwagala. Bayibuli egamba etya? Obugagga bw'omuntu gye bubeera n'omutima gwe gye gubeera. The other way round, omutima gw'omuntu gye gubeera n'obugagga bwe gye bubeera. Whichever way you want to say it, kikola. Ojja kumbuuza oŋŋambe, naye Bishop Kiganda, kyolowooza ni Mukama nze simwagala, nze nga mpulira mwagala. Byanjawulo biri bibiri, waliwo okumwagalako n'omwagala. Majority muffe Mukama tumwagalako bwagazi, tulina bye tumwagalako, tulina bye tumutayimingako, tulina bye tubaza. Tujja nga tuzze kubanga ababuulizi baatugamba nti Mukama nakino akikola, Mukama nakino akikola, Mukama nakino akikola, Mukama awonya n'endwadde, Mukama agaba n'abaami, Mukama agaba ne visa, Mukama awonya, Mukama agaba n'obulamu. Nogamba wekange nentulewo mutayiminge mubaze, ayinza okujja ne mbaako kye mmunyakuddeko. Nojja n'otula naye ng'oli mumuyiya, omuyiya, naye nga kye bayita real love, love for God, love for God. Bassebo ne bannyabo, love. Kiŋŋambire neighbor akulinaanye n'owokubiri n'owokusatu, muge love, love. Ani? Bw'onooyagala Katonda, ogenda kwagala n'emirimu gye. Bw'onooyagala Katonda, ogenda kwagala n'ennyumba ye. Bw'onooyagala Katonda, ogenda kwagala n'abantu be. Bw'onooyagala Katonda, olw'okubanga omuntu kyasiga kyakungula, bw'onooyagala Katonda, ogenda kwagalibwa. Love twaginnyonnyola dda wano. Love is not love until it gives. Love is not love until that love gives. Any love that cannot give is not love, is something else. Give it another name. Give it another name. Kiwe erinnya ddala. Any love that cannot give. Tewabangayo love etagaba. Teriiyo. Mwe mwena mwena abakyala bali wano mbalaba. Mbalaba. Naye omuntu okugamba nti nkwagala osooka n'obangalala amatu bw'otonoga nti okay, what next? Oyagala kumanya ekiddako. N'amala akyogera ekyo nti I love you, n'akyogerera ewiiki, n'akyogerera omwezi, I love you, ate nomwana nga I love you, n'akyogerera emyezi ebiri nga talina kyakozeewo, eh? Nga tavaayo gyali, naye nga yogera bwogezi I love you. Otandika okulaba waya, naye ekyo kibulaza kirina waya ezitawera, waliwo waya etaliikoko. Okimanyi nti yakangamba emirundi nga 6 nti I love you, naye talina kyakolawo. Why? Love is not love until it gives. Bayibuli egamba nti Katonda bwe yayagala ensi eno, siwulira, Katonda bwe yayagala ensi eno n'okuwaayo n'awaayo. Okwagala n'okuwaayo bya luganda, tolina bw'obyawukanya. Okwagala bw'aba y'ekyayi, okuwaayo ye sukaali, tosobola byawukanya, bitambulira wamu. Kaakati obanga naawe oŋŋambye nti bulaza n'amala akyogerera emyezi 3 ng'ayogera bwogezi nti I love you, n'akuba essimu ku makya, I just called to tell you that I love you. N'agikuba akawungeezi n'agamba, hello Robina, I called to say I love you. Ekyo ne kitwala emyezi 3. Obanga naawe ogambye nti otandika okulaba nti waliwo waya etaliiko. Kati njagala ombulire abalalu bameka mu maaso ga Katonda. Buuza oyo akulinaanye nti olowooza Mukama alaba abalalu bameka? Bawaya. Olowooza Mukama alaba bameka balina obuwaya obutawera? Nga service ngeno bwetuuka ne bawanika emikono, Jesus I love you, Jesus, Jesus I love you, I love you. Nagamba laba wayoona ate omulala yegasi ku balalu. Mukama atusaasire. Mukama akole ki? Lwaki ngambye priority ziri walala? Kubanga ebirala byonna bwe tuba tubikola tetwetaaga contribution. Ebirala byonna bwe tuba tubikola tetwetaaga support y'abantu balala. We can do things by ourselves, tubyekolera. Bwe bituuka ku bya Mukama, bwe bituuka ku bya Mukama, other people must be doing for you to do. Other people must be giving for you to give. Other people must be part of it for you to be part of it. May the Lord have mercy upon us. Mukama akola atya? Atusaasire. Naye nga twerabidde nti omuntu kyasiga kyakola atya? Katonda bw'omufuula nnamba emu mu mutima gwo, n'abeera ddala nga ye nnamba emu, naye alikufuula nnamba emu. Naye alikola atya? Bayibuli egamba nti ekigera kye mugera nammwe kye balikola batya? Si kyabawulira. Ekigera kye mugera nammwe kye balikola batya? Ekifo mw'otadde Mukama mu bulamu bwo kye kifo mw'agenda okukuteeka. Obwo bwe bubaka bwo. Weefunire kopi ya DVD, VCD ne audio CD. Obubaka buno busange ku Focus Media Sales. Where else could you be? Now you have it. The voice of choice. Keep it locked on 93 Kingdom FM. Esaanikidde zinaayo. Zino ze pulogulaamu zaffe eza buli wiiki wano ku Christianity Focus Center buli lwa Sande okuva ku ssaawa 12 mpaka ku ssaawa 2 ez'okumakya ebeera Bible School okuva ku ssaawa 2 ne n'eddakiika 10 ebeera morning English service. Olwo ku ssaawa 4 mpaka ku ssaawa 8 n'ekitundu ebeera main service. Ku ssaawa 10 mpaka ku ssaawa 1 ebeera deliverance service. Midweek service buli Lwakusatu okuva ku ssaawa 11 n'ekitundu mpaka ku ssaawa 2 ez'ekiro. Lunch hour service Mande mpaka Lwakutaano okuva ku ssaawa 6 mpaka ssaawa 8 e Nakasero ku City Lunch Hour Building, opposite Nalula Arcade. Tusange Mengo Kisenyi, LC1, Kiganda Zone. Okumanya ebisingawo, weereza obubaka ku email address cfc@christianityfocuscenter org oba osobola okuba ku ssimu 044 25 14 81. Christianity Focus Center, the solution ground.